yonga bibestere faina kwe kubawonga abajulizi ngo mukulembeze kwanga ate agezako kutongoza obo yao inzo gamanti company eitidwa Lake Victoria Logistics ngechigendererwa che company eno oyinzo kugamba nti wano ngera ali kukamera bayinzo kukulagako ku tanka ezenja ezisimbiddwa waneno wano wetuyimiridde wagenda kuba nti ebiseera ebisinga nti Uganda ebadde zefuna okusomozebwa nadda mu kiseera eky'omuggalo nti amafuta agava ebweru w'eggwanga okujja mu Uganda okuyita mu kampuni zino ezitunda amafuta okuba nti omuggalo gwaliwo nga mawanga tigakizibwa oba omuntu akizibwa kusala agenda mu ggwanga ddala waali tewaliwo ngeri Uganda gyali esobola kufunamu mafuta kuva bweru w'eggwanga kale gavumenti okuyita mu Lake Victoria Logistics nga bakolaganira wamu ate ne kampuni oboolyawo y'abayindi aba Mahath Infra Services basalawo okuzimba waneno kyoyinza okuyita mu lufutifu kyoyinza oyita oba we bayinza okusibuka amazima nti amafuta egava ebweru w'eggwanga bagaleeta waneno we gakuŋŋaanira kaakati olwo kampuni zino endala eziri wano mu ggwanga nga zisobola okujja wano obutereevu amafuta nizikagataniko okusaasaana ku masindo g'amafuta ag'enjawulo era ng'olunaku olwaliro omukulembeze w'eggwanga agenda kubaggulawo ekifo kino mu butongole nti oboolyawo Uganda ne tunaba tuzzeewo tuto mbuto mu muggalo kigenda kuba kyangu nnyo kampuni z'amafuta okufuna amafuta kubanga agenda kuba gava wano obutereevu mu Uganda wennyininnyini ate ne kagataniko okusaasaanira eggwanga lyonna kampuni eno batutegeezezzaako twali twogerako kodo omukulu omu kubaddukanya ekifo kino nti amafuta bagajje butereevu Kenya era nga gavumenti ye Kenya oboolyawo kampuni ze Kenya zikoze shene nnyo okubakwasizaako okulaba nga amafuta gatuka wano ku mwalo okuyita ku nnyanja eya Lake Victoria. Enteekateeka zino okusinziira ku bakulu bategeezezza nti ziwe mmense obuwumbi miliyoni za oba dola obukadde bwa dola kikumi bweddu era nga zonna era nga okusinziira ku nteekateeka eziriwo omulimu guwedde bulungi nnyo era nga guzimbiddwa bannayuganda bokka nga tiguyambiddwako mpozi nekya kitwongedde okutegeerako ko ku bimu ku ebyo ebisaasaanyiziddwamu nti Equity Bank ye banka yokka efuddeyo okulaba nti abantu bano ebawa ebbanja okuzimba ekifo kino nga okutwaliza awamu okusinziira ku kampuni eya Kenya Pipeline Company batutegeezezza nti balina enteekateeka gye bakoze ey'enjawulo nga bazimbyewo obaolyawo bategeseewo omwalo ogw'enjawulo oba kyoyinza okuyita oba emmeeri egenda okuyambako gavumenti ya Uganda okutambuza obulungi amafuta gano okuva e Kenya ate okulaba nga gatuuka waneeno naye nga bagenda ba bakozesa midumu egy'enjawulo nti mu kifo ky'okuba nti amafuta gagenda kuba gajja mu ngeri oba eno oba eri kampuni ya Kenya gavumenti ya Kenya akiziganyiza oluvannyuma ne Uganda wadde nga mu kusooka waliwo okusika omuguwa wakati w'abasuubuzi b'e Kenya nga bagamba nti Uganda tekirizibwa kuyisa mudumu gwayo Kenya kuleeta amafuta wano mu Uganda ku Lake Victoria weewaawo gavumenti ya Kenya yamaana ekiziganya ne Uganda okuyita mu Kenya Pipeline Corporation okukkiriza Uganda okusimba omudumu gwayo ogugenda okuva e Kenya okutuuka wano mu Uganda era nga kutegeeza nti omudumu guno gwatuuse dda era n'amafuta wano weegali kale gwe munnayuganda obaolyawo abadde akabebbe y'amafuta okuba waggulu katusabe nti Uganda keeyingiddemu obutereevu okuba nti ereeta amafuta wano nga kampuni zigenda gasuubula waneeno obaolyawo ebbeeyi enakkakokko wansi njagala okutegeeza nti ebisingawo tugenda batubikutuusaako mu mawulire gaffe agaddako ku ssaawa emu ate wamu ne ku ssaawa ennya mu mawulire gaffe ageesigika nsigadde Titus Jemba tuli wano Kawuku era tugenda bawo ng'abajulizi tujja batubikutuusaako kale webale nnyo Titus.